Mpuliriza nkulamusizza era nenkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tukyali mu ssuula omukwano masavu. Mu kitabo kyaffe kino abantu balamu kkoyi. Okujjukizaako bye twalabira mu kitundu kyaffe ekiwedde, munnaffe Najjalwambi kirabika yali amaze okufuna omuntu, yali amaze okufuna mwana muwala eyali akola mu bbanka era munnaye nga basisinkanye nako ng'abaagalana. Wabula we twakoma ng'omukulu atutegeezezza nga bwe yafuna ebbaluwa gye yali ayita ey'amasomero naye ne kimubuukako bwe yagenda okugibikkula nga teyali evudde wa munne oyo. Twaleka ebbaluwa tetugisomye nga mbagambye ku yo kwe tulitandikira nga mulaba ng'ayogera ebitaatuukirire, leero bigenda kutuukirira. Nzagala munzikirize era mbasaba we twakoma wennyini ku bbaluwa we mba ntandikira tulabe biki ebyaddirira. Wabaawo akayita 2 ne nfuna ebbaluwa gye nasooka okuyita zino ez'amasomero nga bantumya. Saagibuguutanira, nagijjukira nfuluma woofiisi nga nginnyuse. Nagissa mu katabo ke natambulanga nako akanzijukizanga ennaku z'omwezi n'obulagaane. Mba ntudde ku buliri neesibye ettawero nva mu kinaabiro ne ngijjukira. Katangwewo n'ekigwo nga mmaze okugisoma. Kagiwandiika yali muganzi wange yennyini. Nagalamira busota ngisome ku kigambo ku kigambo era ng'esoma bw'eti: Namawojjolo Munisipaali 7 Wammunyi Gatonnya 1999. Simooni mmeeme yange, nkulamusizza nkukulisa akaseera wattu ke twamala ffembi. Nawulira obulamu obujja nga bundigiitiriza mu mubiri gwonna, nga buli lwe nkulabako ne nkukubako otuuso nsanyalala olw'obugambo bwonna bw'olina amata obuwoomerera, obukanga omubisi gw'enjuki, obusanyusa okukkira ekyana ky'engo. Kyokka mwana mulenzi wakulaawo, bunsensera mu mutima ng'ate bunziba. Lugaba mukulu, bulijjo kye mmusaba yakimpeesa kitiiyo. Ku muntu gwe nnali njagalira ddala Luwondo ow'empisa era nga muyivu nga n'obuuma bumuwulira. Nsaba Mutonzi yekka enteekateeka zaffe zireme okuziŋŋama. Kyokka najja sikyategeera, sitereera, mbuna bufoofufu ne mmange namugamba alindiridde alabe ku mukoddomi we atwala kawala ke. Bamugumu, nange ensimbi si kizibu gye ndi, ye ate nkola mayinja ziragawa. Sirina mwana kaabe musajja, nazimba n'ez'abapangisa, wabula omwagalwa gwe mbadde nkyabuliddwa. Naye Mukama mulungi, yakundomoledde. Ebirala bingi bikyansala, ogumanyi masavu guliibwa gukyayokya. Ebisigalidde tunaabyogera nga tulabaganye darlings. Mutima gwange akunkuumire. Jane N. Birungi. Nagisoma emirundi 10 beddu, oluvannyuma nagyessa mu kifuba busimbalaala. Namukuba akafaananyi. Yajja ng'ali mu kiteeteeyi kimyufu kya butoogo ng'ayambadde obugatto bwa kasero, akutte n'akasawo akeeru kaazingidde mu katambaala mu kibatu ekya kkono, asirudde ebbala, yeekulubuutidde pawuda sendabakuzi, ng'akubye Maliya gw'afundikidde ne paafu, ng'ate ansemberera bw'amwenya. Ku matama kuzzeeko n'obunnya, amannyo ga kasenge, ng'asonjosa ekiwato nnyabula, nga n'akattereeza ow'ebbina eddene katiribira butiribizi. Munnange kyagenda kizimeera kibula ng'ekyettaala eggwamu amafuta, neesooza ebiyengeyenge byanzija. Kye nakola ku ssaawa eyo kyakugizingako nga mpulira ndwadde ekibiribiri.
Ebyokufaatafaata na bino ng'omukwano gw'abato bwe gufaayo enseko, ogwaffe si bwe gwali, gwasimba emirandira egy'abakulu. Twasalawo tulabaganire mu mpalo ng'ennaku ezimu ebisisimuka bitemera wange. Omukwano gwansiiwa buggereggere ne guntujja ng'ebbwa ly'amasira. Nakula mu birowoozo ne mmusaba ebintu tubisse mu musana nga ssaagala kudda mu bya kizibe ky'amaaso, era twayita mu mitendera gy'Abaganda. Embaga yamenya n'emiti, abantu baajaganya, baakuba n'obuluulu bw'oluleekereeke nga bankulisa obulangasa n'okukwata mu gaakambe. Baakisimba muwogola zaasindogoma ne gatta abagamanyi, ekikeesa ky'endongo nga bwe kiziwereekerera. Essanyu lyange lyabuutikira enswalwa y'abazadde bange obutagibaako. Kyandibuze omukombi, manga omwana muwala yandimukubye engozi. Jeeni kwe kuŋŋumya mbiveeko mbirekera omutonzi. Dimansi bwe yaggwako, omusika wa mmange yaleeta ekibbo omuli olubugo n'akambe, era mwannyinaze n'amuggya mu kisenge. Mange yamala kumuwa nsimbi n'amugabula ekijjulo okwali obutiko omutaali munnyo. Enkeera ssengaffe yajja okuggya omuzigo mu kkubo. Yasula lumu n'addayo. Kambalekere nnyini mukolo abinyumye nammwe mumuggwe ennyalwe. Bakadde bange bantumira mwannyinaze. Namulamusisa ssanyu anti yatuukira ku lunyata okwali ennyama y'embuzi. Tuba tumaze okulya, mukoddomi we n'amukwanga ebbaluwa ng'eva ewa kitange emunsaba ngende nnone eby'okuzza omuzigo. Mwami yakikkiriza tugende enkeera, wabula tuba tusitula nga balina mwannyina anfumbiridde. Nalaba basiba akambe n'ekiwero ky'olubugo mu ddiiro wakati ku sseddugge, mbu nneme kubula. Yalonda mulamu wange omulenzi bwe yakwasa omuggo, kwe kundagira nzinge omuzigo gwe nasaabako nga banfumbirira, ne gusigalawo ngusse mu lubugo mwe nnali, era mbizingire mu mutanda gw'olubugo olupya. Baze ye yabintikka, olwo ne tunyegera. Eka twatuukayo mu ttuntu, ssengange yabintikkula n'abikwasa maama abiyingize mu nju. Embugo zombi ye yazeesiba okutuusa lwe zaakutuka. Kitange kwe kulagira mwannyinaze akwate sseggwanga agiwe mulamu. Omukonkoko naye yagyebaza bya nsusso. Be najja nabo baaweebwa ekibbo kya kattamukago, twaziryako, era mmange yatujjulira emmere. Twagiryako ebiwumi nga biibyo, bakadde bange bombi bankolezaayo. Mu bwangu obw'ekitalo, maama kwe kunzingira enkata. Bombi bannamukadde baasitula enkota ya Nakitembe okuwagikiddwa sseggwanga. Nga nnyimiridde mu kisasi ne babintikka bulanga, enkoko ng'eri waggulu. Nzijukira kwaliko olubaya lw'omunnyo, amatu g'obutiko, entungo n'enva endiirwa. Tuba tunaatera okutuuka ewange, mwannyina kitange n'andabula nga bwe tulina okulwanira enkata, nti bwe tutakikola balamu bange bwe bagitwala bajja kuginsiibagiramu nneme okunoba. Bw'omusajja ne bw'aba mulogo oba mubbi oba musezi n'emize emirala ntokombo nga siyinza kunoba. Ewange twasangawo nnasiisi w'omuntu ng'atulindiridde. Baze yeesimba butoogo mu mazzi g'ekisasi n'antikkula obugenyi. Wano akacyankalano kadda mu kalumanywera. Nalwana makazi enkata obutagintwalako era bwe gwali. Byonna byayingizibwa mu nju. Wano ssenga kwe kumpita mpaata emmere gye naleeta ne mayunju. Mulamu yagitta, anti byombi tebisula nga tebiriiriddwa. Omukulu yandagira omwagalwa mmukolezeeyo, naye akole bw'atyo
ng'akalombolombo akalaga okwagalana mu bumu, mu mutima, mu bikolwa ne mu birowoozo. Wano we nategeerera naguno gujwa nti gwe mukolo gw'okuzza omuzigo. Twasula twepekeca mu kufumba. Kata kumale mwannyina kitange obwoya ku ntumbwe ng'ali n'abantu be abaamuwerekerako. Tebaakomba ku mpeke ya tulo. Enkeera mu malya g'ebyemisana baze kwe kumusaba emmere naye teyamunyega. Yamala kumuwa nsimbi okumukulisa omukka n'amaaso g'entamu. Namuliraana ku lujjuliro ne tugisoosootola ffembi. Twagiwoomerwa bya nsusso. Era mukadde wange kwe kunkuutira Simooni mmukolezeeyo. Muliise nako nga mmugamba nti gwebaze, gwe nfumbiddwa, nkuumanga mu bulamu, mu bulwadde, mu bwavu ne mu bugagga. Ompenga ekitiibwa nange nkikuwe, era onzibire nga tuteetera entende mu ddya lyaffe. Naye munnange yankola bw'atyo ng'eno obugalo bubwagulizibwa. Emmere ng'ewedde twajjawo essaaniiko n'okuyonja eddiiro. Ekyaddirira kakulira mukolo yaleeta ebibbo bye twaleeteramu bye nafumba. Nabissa mu ddumbiizi. Omwami byonna yabissaamu siringisi. Bo balamu bange baateekamu birabo. Senga kwe kubyebaza. Namuwulira abaddamu, kabbo ka muwala kajja kajjudde era kaddayo kajjudde nga bye baamubuulirira bituukiridde. Kwe kutusiibula era twabawerekerako nga tubakomezza. Senga nanziza mu kyama nga yeekunkumula n'okwekokkola bwe baasuze ku yigiyigi nti, bazibu, baamulugube, baamusowooku, baamutuube era bavulubanira n'okugujubanira emmere y'emikolo. Abakyala baakuno nze mbalabye beefudde abatukwatizaako mu lukujjukujju olw'ekitalo. Bakira emmere bagibulankanyiriza mu biwata. Obwedda bwe biwerawo mwe bagipakidde nga babiwa abaana baabwe mbu babitwalire ensolo zaabwe. Si katatuswala emmere yonna yonna bagibbye. Gw'abadde na mukisa okubissaawo gye mulidde. Olaba n'emisoto gy'ennyama omubaazi yagisonsese mu magetesi. Baatubbyeko n'omuwumbo mulamba. Tusanze amasiga makalu. Ogwo omuwumbo ogubadde ku kiyungu nyabo ate tugusanzeewo. Abantu babi. Olukwesikwesi n'obubbi bwe bali bikomya ddi. Ensonyi baazinaaba ku maaso. Omuntu n'ava ewuwe n'ajja ku mukolo gwa munne ng'azze kugwonoona. Kino kitalo. Nafukamira basenga nga mbasiibula n'okubaagaliza okutuuka emirembe. Twadda muka nga nnejjukanya entandikwa y'omukwano gwaffe, engeri gye gwatandikamu ng'olubalaato. Kati ndi mufumbo awedde emirimu. Ddala omukwano guva wala era masavu galiibwa gakyayokya. Najjukira Ssemagendo w'olugendo gwe mpiseemu n'oyo annindiridde nga sikyalina kyakukola kwe kubizza eri omutonzi anti obufumbo nnoga ya lumonde eramira wa mukisa. Wano ekifaananyi kya mukwano gwange omuwala bwe twasomanga amaleyette bwe kyanzijirira mu birowoozo ebiyitirivu. Kitalo, walumba avunja. Oli teyali mwana muwala wabula ekijuujulu oba embooko. Omukwano gwabwe ne muganzi we gwali guno ogusiira gubimba kumpi n'akabu bakagabana. Ekyansesanga bwe yabanga amira eddusu ng'amala kubuulira ku munne. Kumpi baalinga buno bukaamwaka. Baasuubiriziganyanga ebiringa eggulu kanjogere nti ettaka. Nabalabanga bateetera, beesiisiitira, batijja, babinuka, ne mpulira muli ensaalwa ng'enzita mu kiseera ekyo. Nali sinnafuna ngambako mwattu. Guba gubatuuzizza mu kasolya munne mu kasolya k'okugattibwa. Omulenzi n'afuna omulimu mu Butulyoki. Munne yamubuulirako ng'enkya lw'asitula. Ow'omukwano kino teyakyagala, kyamusiiwa ne kimukeeta busujju. Mu kaseera ako
yazirika ebyekikulu, kwe kukwata bulawuzi ye ne muwujja, kwe kusobola okudda engulu. Yandiyitiddeyo mu by'okuzannya. Oluvannyuma lw'essaawa 4:2 gamyuka nandibitebezza ntya. N'okutunula ku mulambo gw'afudde olumbe olw'omukwano nga kiba kizibu. Sirondobereza kino nakiri, wabula omwagalwa we aba yaakamalayo ssabbiiti emu n'ekitundu, Madi n'alwala agalowoozo n'okweraliikirira. Yapakusibwa n'atwalibwa mu ddwaliro n'aweebwa ekitanda. Wano mbu kwe kutuma nnyina akacupa ka sooda nnyogoga ng'enkalamata emulakaasizza n'emimiro gimuli kawuutwa gyagala kuvubirizibwa. Mukazi wattu yadduka za mbwa, sooda amuleese. Aba yaakamumuwa ng'ekyakyayi kibagudde. Aba tannatuuka na mu kiyungu, omulwadde munnange n'amira empeke za kapiso ez'oluvujjiriro ezaasukka ku nteekateeka y'abasawo. Mu kaseera buseera ataamuuse, abasawo bayitiddwa bunnambiro bataase obulamu bwe nga byampuna. Baakanda kunoonyereza kimbe nga kyankolo, buli gy'alyako ekaawa. Yakotyonkoka gumu teyaddamu. Ow'omukwano enfiira bulago Madi n'asiibula ensi ewooma bw'eti. Yaziikibwa na mu nju w'omuntu, ekyana ekito ekitiba ekitinta ng'ekiryo. Wadde ndi mukazi naye maama Madi nga mmwegomba, nga kiringa amata g'ekkenya. Teebereza, olaba nze nakyegombanga bwe nti olw'abasajja. Sikwogeddeeko bubi bwe twakalya, wummula mirembe, n'ekitangaala eky'olubeerera kikwakire gy'oli. Tulisisinkana ku ssaawa ey'omunaana n'abalungi abanziruka. Bannamusize nti ndi eno ensi embiriga era endigisa. Ampuliriza, eyo yeebadde essula yaffe Omukwano Masavu. Bw'etyo bwerabise, Omukwano Masavu ogalya gakyayokya. Bw'etyo weefaananye okutuusa omulundi omulala lwe nnadda n'ekitundu ekirala mu ssula era endala omuntu afa mubiri. Atakuumira mpeera, kamusabe nate abankuumire. Mubeereyo bulungi, mweraba.